Amuganda wange nga bula bembeera eyo bweri awo bwebito ebibadde olunaku olwaleero tubadde mu kkooti ey'enjeru ku musango gwa muganda waffe Faustin Masaba ne Mumbya Hussein. So twakeddeyo nakeddeyo ng'omuntu era nga bonda bano bwe mbadde nnyambadde muganda waffe oyo bamuleese era bwe bamuzizaayo bw'olabaawo mu katishaati aka Uganda bamuleese era ne bamuzzaayo nga bwe nabagambye tusigala kukola ekisoboka era ffe tukoze ogwaffe nkoze omulimu gwange. Luli beekwasa mu basuliti simanya biki empapula naye twambuno beetaaga basulitiz babiri babiri naye twamobilizinze ntuleeta basulitiz 22 ate tebaagala balala kuva walala yonna baagala mweyo ekitundu mwe bakuwozesereza kati Masaba bamwozesereza buyukwe era gy'olina obbafuna oba tomanyiiyo ogwamanye gy'olina obbafuna okitegeera kati twabaleese abaana ne babeerawo nga bangi nga bawera oba mukitegeera naye nga bwe nabagambye bano abasajja beekwasakwasa nnyo so leero oba kabadde kakodyo oba sikakodyo State Anthony oba prosecutor oba state bamuyita oba omuwaabi wa gavumenti oba omuwolereza oyo yabeeranga akuwozesa kwegamba si yakuwozesa si mulamuzi naye yalinganga akunyiga yalinganga complainant yakusiba so ayina okubeerawo nga n'omulamuzi waali babeerawo babiri naawe booyawo omukazi talabiseeko bwe nasembayo okumulaba nafuba engeri gye ntuuka mu ofiisi ne mugana egundi lwaki olemera ku mwana lwaki olemera ku baana n'agamba tekibeera intentional biki naye talabiseeko kitegeera ate bw'atalabikako temusobola agenda maaso na kuwoza baba bakuzzaayo buzza ate ne bakuwa wiikisi endala 2 era okomewo so muganda waffe Masaba ne Mumbya bagenda kumwonga ennaku z'omwezi 18 omwezi guno kibi nnyo okuzzaayo wiikisi 2 baba nga bakuzizaayo emyaka 2 mukomera nze ebintu ebyo mbimanye komera ndibaddemu so state oyo eyanta era yali ne musango gwani gwa Masaba tuvulanga nafuba okulaba engeri gye mutuukako ne muganda lwaki olemera ku mwana lwaki oteka obukwakkulizo lwaki olemesa leero talabiseeko baganda bange muganda waffe ne babeera nga bakola ki nga bamuzzaayo so nfunye obudde bungi ne njogako ne Masaba waliwo muwadde n'essimu of course tekikkirizibwawo naye nze bafanda abaliwo era be bandiko kati abamu mikwano gyange n'abaako n'abantu ab'enjawulo baalikoodingirako ne mwana abakubiramu ab'enjawulo bwebityo ebibadde muganda waffe era oba olieyo ngaga okumanya Masaba kikyaliko biki ebimuluma biki by'ayitamu ojja mu kabokisi kange kuba nze mbakyalira buli wiiki mbakyalira ngugasseko ne Basanya ne Bolivia so muganda waffe batwe bamuzizaayo twongere omusabira tetugenda zikiza tugenda kubanga tukomawo era ntumirako bakomuleta ababaddeyo waliwo omuwala awo gwe gusoose okundaba naŋŋaana ebbatoke nkulabyeko physicaly bamuyita Groshi wa Bobby majiga akutaka geyejjinja kyakabi n'abalaa bonna ababaddeyo amannya n'eddoboozi batoke yenze munnamu oli live ku Shalom Television Uganda sobanya ampuliza ku mukutu guno kyokola kyakabi kyokola kyatendo webale nnyo odda kubeera nga otugoberera tuza songa z'Amasaba muziwulidde bulungi nnyonyini ddala manyi bagamba akudira mu luyimba taluwoomya jasite nyinza okubeera nga akujjukizaamu Masaba ono yakwatibwa oluvannyuma lw'okuva ewero w'eggwanga gye yali awangalira n'akomawo wana ku butaka wabula nga omanyi nti mu Uganda saawa yonna yonna ekirya tabaala kyekira n'asigadde waka musajja abayakalanya kutaka ly'eggwanga Uganda tebamukkiriza wadde n'omundi n'ogumu kubeera nga alyagalirako era wayita mbale abasajja bali bamulinnya kagere ne bamukaba ne bamutwala ne bamubuza okumala akaseera era oluvannyuma okudepitinga nti nno omuntu ono talabika kwe kutandika okuba enduulu kutandika okubeera nga bamuwenja buli wantu wonna ne bamukwako nga ali omukomera wabula yakulwako emisango kitannaba kubeera nga gitegeerekeka mwamanyi Masaba ono Faustina kitwale nti yali bulooga wa National Unity Platform wa bulooga w'enkyukakyuka olw'ensonga nti yabuloginganga naye ng'ebigambo byonna byayisaawo nga biyinza okuba oliawo tebiwoomya n'akabululu wakati mu matu ga gavumenti waga abantu abali mitambo gy'okulembera gavumenti.